Atenderezebwa gurumisibwe ekitaffe Tonda ne mama namugereka abango bwangwa mu bwangere bwabwo mbagombogo kyewaggula ezaala enkambwe gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate twakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule mu guluka weeyongerere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eya kadde kano waliwo ebintu bitonotono bye njagala okubeera nga ntegeeza baganda bange abagalwa. Engeri sseŋŋendo we yakatuuka emirundi 4 mu kibiina kye kimu ekyokusatu nga weegwa nga bweddamu omulundi guno ogwokutaano enkulungo ey'obutonzi ku sseŋŋendo na ttimba yateekebwako bunwe oba kyetwandimanye ekimanyikiddwa nga seal era nga kyategeezebwa nti emyaka 10 ab'ekizikiza we balina okubeera nga balumba ekitundu ekyo ekyali enkulungo y'obutonzi ya sseŋŋendo eno. Emabega oba mu kyasa kino sseŋŋendo yonna yali erumbiddwa ekizikiza. Naye kubanga etteeka mu butonzi ligamba nti bakatonda abali mu mitendera egya emirala tebalina kubeera nga bayingirira direct enkulaakulana ya sseŋŋendo endala. Abamu ku bajjajjaffe baafuna emyoyo oba bakatonda abatudde mu nnyama 9 okuva mu nkulungo eno gye tutuddemu ensi Uganda. Emyoyo egyo 9 oba bakatonda 9 we baali bamaze okuteekebwa nga bafunye amaanyi gaabwe era nga bazuukusizza amaanyi gaabwe ag'omwoyo baatwalibwa wansi w'ensi kubanga buli sseŋŋendo yonna eyina kye twandiyise ensi eri munda yaayo mulimu a whole buli planet. Kati wansi waliyo ensi emanyikiddwa nga Agasa. Emyoyo gino 9 oba bakatonda bano 9 abaava wano we tutudde baatwalibwa ne balwana olutalo olwali lulemeredde baganda baffe aba Agasa ne bawangula era ne basiiringa Agasa okusobola okubeera nga teddamu kulumbibwa. Era bakatonda abasinga obungi ababadde ku surface nga abawangula oba ne babeera nga batambulidde mu kitangaala nga bazaalibwa mu Agatha. We baakomawo wano baateeka bunwe ku nsi oba ku nkulungo y'ensi era etteeka ne liteekebwawo nti vampire oba amaanyi gano ag'ekizikiza galina kulumba mu nnaku emyaka 10 egisembayo. Emyaka 10 ye 2,000. Kyova olaba nti nno emyoyo egy'ekizikiza gyatandika okulumba Uganda mu 1900 gy'emyaka 10. Lwaki kati waliwo extension nti nno baagenda okulaba nga emyoyo egy'ekizikiza gitulinnye nnyo ku nfeete gimanipulatinze nnyo entegeera yaffe buli agezaako okubeera nga azuukuka nga bamunywesa fluoride gwe bateeka mu mazzi ng'oddayo mu sleep state yo. So y'ensonga lwaki twafuna akabega okuva eri maama ne taata abatukuvu ne basobola okubeera nga baatwongera akadde ate n'okusobola okubeera nga bagamba baganda baffe bonna ku sseŋŋendo endala zonna okusobola okubeera nga batukwasizaako mu makyosa gano ge tulimu. Weewaawo ekyo njagala okirowoozeeko otegeere kifo ki ky'olimu. Weewaawo ebbaluwa eyakadde kano eva
mu bajjajjaffe mbwa Amayembe, Amazadde era amalungi abamanyikiddwa nga the Light Angels. Egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, mwajja wano ku Sseŋŋendo na Ttimba nga muli bamalirivu era mwajja nga mwagala kubeera nga mutonda. Mwajja si lwakuba nti nno mwali batiitiizi, nedda. Si lwakuba nti nno mwali mwagala obulamu bwammwe bubeere nga buyuzibwayuzibwa bulere, nedda. Temwajja wano kubeera nga muyiga okubeera abantu abasinga, si bwe kiri. Naye mwajja okubeera nga muwambaatira n'okwambala bunyama, okuyita n'okukulaakulanya amayengo g'okwagala, nga musinziira mu nda yammwe nga emyoyo ne mu nda y'ensi n'abo bonna ababeetoolodde. Omwagalwa, tewaliiwo kisinga bukulu kyakuleeta okusinga okubeera nga okulaakulanya kwagala, okulaakulanya ensibuko y'obutonzi bwonna etudde mu mubiri ogumanyikiddwa nga omuntu. Ekyakuleeta omwagala ekikulu kyali kukulaakulanya kwagala, to expand love. Omwagalwa, omuti gw'omuwafu gwagala okukubeera nga gukola empafu, era n'empafu nazo ziyagala zikulemu gifuuke omuwafu oba omuti gw'omuwafu. Omuwafu guno gwagala buli kiseera okubeera nga gukola nagwo, omuti gw'omuwafu gwagala nagwo buli kiseera okubeera nga gukola empafu, era empafu n'omuti gwayo gukula ku lw'amaanyi ag'obulamu agagutuddemu, nga buli kiseera gubeera guyaayaana okubeera nga gukulaakulana. Omwagalwa, mu kuwanika n'otegeera amaanyi g'ag'okukulaakulana mu ndaayo era n'ogaliikiriza, kye kiyamba omuwafu guno okusobola okubeera nga guwa ekisiikirize eri ebyo byonna ebibeera bikutuddemu oba ebijja okubeera nga bisaba ekisiikirize okuva eri gwo. Omuwafu guno gubeera guwanirira ettaka okubeera nga teriseyegguka oba kubeera nga liva mu kifo kimu. Mu ngeri eno omuwafu guno gusalawo ne guvaako ebikoola ebigwa wansi ne bisobola okubeera nga bigimusa ekibira. Obulamu, okwagala n'ensibuko eri munda buli kiseera ebeera eyaayaana okukula era eyaayaana ku lw'okuteeka ettaffaali ku lw'obulungi bw'amazina g'obutonzi bwonna. Kyekimu ssemayanja ezimanyikiddwa nga oceans. Abagalwa, zibeera teziyaayaana kubeera nga zikulaakulana mu bunene buli kaseera, naye ziyaayaana okubeera nga ziyita mu bulamu obw'okunyumirwa ensi yagyo nga ssemayanja. Y'ensonga lwaki buli kiseera zibonga eyo gye zibeera zibonze era ne zibeera nga zizza obujja obuwanvu bwazo n'emyalo zaazo. Buli kiseera ssemayanja zino
zifuna ebintu ebiva ku ttaka erya sseŋŋendo na ttimba era ne lifuna n'ebintu okuva eri enkuba n'okuva eri omwana w'omuntu. Mu ngeri eno ssemayanja zino ziwanirira obulamu obw'enjawulo mu buli kadde ak'enjawulo obutakoowa ne zisobola okubeera nga zinyumirwa okubeerawo kwazo. Era nga we muzikoowa nga zidda mu myaliriro egy'obutalabika egy'omwoyo. Nate mwagalwa tuyagala tubategeeze nti obulamu buli kiseera bukulaakulana, bukula era nga bweyongera okubeera nga bufuuka kikye buli kadde. Kino tetukigamba nti buyaayaana okubeera nga bubeera bungi, naye bunyumira obulamu bwabwo. Obulamu buli kiseera bubeera buyagala bukulaakulane, bufuuke kwagala mu ngeri ey'obuziba. Mu ngeri y'emu nammwe mukulaakulana mu bulamu era nga muli bumu ku ssemayanja eno ey'amaanyi etonda ensi ez'enjawulo. Nga w'oyita mu bulamu bwo n'embeera ez'enjawulo ng'oli ku sseŋŋendo na ttimba, mu kulondawo okwa obulamu obw'enjawulo obumutuddeko, gwe kennyini ofuna ekyokusalawo ng'omutonzi. Ekyo ky'oyaayaanira okuva mu ndaayo. Mu ngeri eno oloota ebirooto ebijja ebikuyamba okusobola okubeera ng'otambulizaamu obulamu bwo era n'otuukiriza ebirooto bwo gwe mu bwannamunigina n'obwawamu. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga okoowoola ebirooto ebijja ne bijja mu lugendo lwo. Omwagalwa, we wali ojja tewalina kiruubirirwa kyonna kubeera nga oteeka essira eri ebyo byonna ebizibu ebijja mu bulamu bwo. Ebizibu ebyo ebijja mu nkolayo ey'okubeera ng'otonda. Wajja wano nga oyina essira oba nga ekiruubirirwa kyo kwe kubeera nga oteeka essira eri ebirungi ebyekisa ebyo ebitudde mu mbeera ey'obwetengeredde n'obukkakkamu. Wajja kubeera ng'okulaakulanya kwagala omwagalwa. Y'ensonga lwaki w'olaba obuzibu bwonna oba n'olaba ebintu byonna eby'entiisa ebigenda mu maaso mu nsi yammwe, bitunuulire bitegeere. Kituufu bigenda mu maaso, naye omwagalwa tosaba gwe kennyini osalewo oteekeko ekitangaala. Salawo okubeera nga owulira obulungi era nga owulira ensi ennungi ey'omu maaso okusingako ku eyo gy'olaba. Wulira, teekako eddembe mu ndaayo ey'empulira ey'ensi etuddemu eddembe. Teekako omwagalwa. Kino tetugamba kubeera ng'okinyumira bunyumirwe. Naye kino kikuyamba okusobola okubeera nga okoowoola n'osobola okubeera nga oyita mu maanyi go ag'okuteeka ku ssira ku ekyo ky'oyagala okubeera nga kijja mu nsi yo ey'ebikwatibwako.
mu ngeri eno gwe ng'omwoyo w'osalawo okubeera n'oteekako empuliraayo ey'eddembe n'amayengo ag'eddembe era n'oyongera okubeera nga oteeka essira mu mbeera ey'eddembe obeera oyuzaayoza bulere ebyo byonna eby'ekizikiza ebibeera bitatudde mu ddembe. Mu ngeri eno otandika okubeera nga onyumirwa essanyu mu mutima gwo gwe kennyini, mu bulamu bwo gwe kennyini, era ng'eddembe lyo lyeyongera okubeera nga lizaala ebibala mu nsi ey'ewabweru era ne bikkakkanya abo bonna ababeera bakwetoolodde. Mpola mpola omwagalwa otandika okubeera nga okyusa ensi yo. Omwagalwa kituufu waliwo ebisoomooza mu bulamu bwo era nga buli kiseera ofuba kyonna ekisoboka okulaba nga otonda obwetengeredde n'omuyiika mu nsi yo. Naye ky'olina okubeera ng'okola kwe kuzuula empulira eyo ey'omuyiika nga ggwe. Olina okubeera ng'ozuula empulira eyo kubanga buli wokkiriza n'obeera nga ova mu mpulira eyo ey'omuyiika obeera tosobola kubeera ng'okituukiriza mu bulamu bwo obukwatibwako. Gezaako nga bw'osobola okusanga ebirowoozo ebyo ebinaakuyamba okusobola okubeera nga ofuna empulira eyo ey'omuyiika abundance. Kikole kino buli kiseera paka omuyiika we gunajja mu mutima gwo mu kadde akatuufu. Wandibanga oyagala omuyiika mu kwagala oba mu bitone oba mu kisa oba mu bantu abalungi mu kusisinkana abantu abalungi, wandibanga waliwo ebire ebirungi ebiri mu bbanga oba wandibanga oyagala ebibala ebingi by'oyagala okubeera nga olondako okuva mu katale. Omwagalwa gwe nga gwe kennyini osobola okusalawo okusanga empulira eyo ey'omuyiika era n'ogibeerako n'ogibeera mu ppaka nga omuyiika guzze mu nsi yo. Omwagalwa obulamu buli kiseera buyagala okubeera nga bukulaakulana nga buyita mu bulamu obw'okwagala. Katugambe ekyokulabirako nti olina gw'ofiiriddwa. Omwagalwa kino tekirabikanga nga embeera ey'okuyita mu kukulaakulanya omwoyo gwo era nga ggwe ebiseera ebisinga olowooza nti nno obeera ofiiriddwa. Kino kyabatendekebwa okubeera nga mukiyita kufiirwa, naye ffe tukiyita okukulaakulana. Omuntu waafa kitegeeza nti beetegefu okubeera nga bakulaakulana badde mu nsi ey'omubiri ogutalabika. Abamu basalawo okubeera nga bava mu nnyama kubanga bawulira olugendo lwabwe ku mutendero gw'omwoyo guwedde. Abamu bava mu nnyama kubanga bakoze ekyokusalawo oba baakikola nga tebannaba kubeera nga bazaalibwa nga kiri mu nteekateeka yaabwe. Oba abamu basanga nga beesanga mu mpulira eyo ezitowa mu nda yaabwe ng'emyoyo era ne basalawo
ku mutendero gw'omwoyo nti kufa y'anaabayamba okusobola okubeera nga abawa ekyo kye beetaaga nga ye kwagala okusinga obulamu bwe babeeramu era n'okwagala kwe babeera bafuna nga bakyali ku sseŋŋendo na timba. Omwagalwa, mu myaliriro emirala kwagala y'ensibuko ey'obutonzi bwonna era nga yali mu bwesedde bwonna. Era nga tewaliiwo kitonde kyonna kisobola kubeera nga kiziyiza kwagala. Omwagalwa, teweetaaga kubeera nga oguguba okubeera ekitonde ekitudde mu kwagala. Teweetaaga kubeera nga oguguba kubeera nga ofuna kwagala kwa Katonda. Teweetaaga kubeera nga oguguba okubeera nga oyagala gwe kennyini, oweeyagala gwe kennyini nga omutonzi atudde ku sseŋŋendo na timba. Osobola okutunula emabega bw'obulamu bwo, obulamu bwonna bw'oyiseemu, obuwonvu n'obukko bw'oyiseemu. Naye w'obeera otunula, gezaako okubeera nga otunula ng'okozesa amaanyi ag'okwagala. Mu ngeri eno ojja kulaba okukulaakulana okugenze mu maaso mu bulamu bwo. Era ojja kulaba nti waliwo by'oba oyize, era ojja kulaba engeri w'okuze. Era ojja kulaba nti ebintu byandisobodde okubeera nga bigenda mu ngeri ennungi okusinga nga we bibadde. Naye kino okikola nga tolamudde, nga teweeramudde nga ggwe. Omwagalwa, obeera mu kitangaala n'okwagala. Mu ngeri eno w'ofiirwanga omuntu yenna mu ngeri yonna, mu ngeri eno gezaako okulaba nga ozuula ekisooka empuliraayo. Gezaako okulaba nga weewambattira, obeere nga otambulira mu mpulira eyo ey'obukkakkamu. Tegeera, funa okutegeera n'okumanya nti abaagalwa abo ababeera b'oberowooza nti bafudde bali mu kitangaala era nga babeera tebakulamula mu ngeri yonna. Bakulabanga abakolera awamu era nga bakozesa amayengo gaabwe ku sseŋŋendo na timba ge babeera balonzeyo. Bamanyi bulungi nti obaagala era nga tebalina kulamula kwonna mu ngeri yonna eri ggwe. Gezaako okulaba ng'omutonzi nga ogenda eri empulira ennungi, osobole okubeera ng'okulaakulanya obusobozi bwo, era obusobozi bwo bukuyamba okusobola okubeera nga otuuka mu nsi ey'emyoyo. Omwagalwa, mu biro ebyo teeka essira ku kwagala era otegeere nti oyina kwagala okusinga okwo okufiirwa kw'olowooza nti kw'oyina. Gezaako okulaba nga obeera bumu wamu n'abo b'olowooza abavudde mu mubiri naye nga weebali mu myoyo. Bayina kwagala kungi nnyo kwe basobola okubeera nga bakuwa mu kadde ako okusobola okubeera nga okulaakulana mu nsi yo ey'omubiri. Buli w'owanika eri kwagala obawulira era nga owulira empulira yaabwe mu ggwe.
empulira ey'ekisa eri ggwe okwebudaabuda mu ngeri gye weetaaga n'okusobola okubeera nga ofuna ebirowoozo ebyo ebituddemu essanyu mu biro byo. Mu ngeri eno kijja kukusobozesa okubeera nga ofuna amayengo ago aganaakuyamba okusobola okubeera nga otambulira bumu wamu n'amayengo agakula ekikula kyo ng'omwoyo n'emyoyo gyonna. Omwagalwa, ekyakuleeta wano kye kiruubirira ekyokulaakulana. Nga olaba obulamu mu ngeri ey'enjawulo era n'osalawo okubeera nga olondako ku ebyo mu bulamu obw'enjawulo bw'oba olabye. Ekiruubirirwa kyo kye kulaba nga osalawo buli kiseera okubeera nga owulira ebipya oba ng'ofuna ebipya, okuwulira empulira empya, ebirowoozo ebijja, n'okubeera nga otonda ebintu ebijja mu bulamu bwo. Tewajja wano kusobola kubeera nga owonawo, kusobola kubeera nga oyita mu bulamu oba okusika omuguwa. Nedda. Si kye kyakuleeta wano. Nga newankubadde bino obikola buli kaseera era nga buli kiseera obiddeŋŋana. Omwagalwa, mu kusoomoozebwa okw'omuggundu okuli eri mu bulamu bwo, tusaba mu biro ebyo ogezeeko okulaba nga oyingira mundaayo onoonye kwagala. Gezaako okulaba nga otuuka mu bwekisa obusinga ku obwo bw'oyina, obukakkamu obusinga ku obwo bw'oyina, n'okubeera nga otambulira mu bintu ebiruŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu mu ngeri ennyangu. Omwagala, kino osobola okikola. Osobola okikola. Era ojja kulaba nga ebintu bigenda bulungi. Wuliriza omutima gwo. Funa okutegeera n'okumanya ku kuyaayaana okwo kw'oyina okubeera kuzze mu bulamu bwo mu ngeri ey'obutonzi. Oli kitonde ekikulaakulana buli kadde. Tokulaakulana kubanga oli mutiitiizi, nedda. Si bwe kiri. Era ng'empafu weeyagala okubeera ng'ekulaakulana okufuuka omuwafu, si mu ngeri ya butiitiizi. Okulaakulanya kwagala mundaayo ng'oyina okuyaayaana okukulaakulana mu kufuuka kwagala asinga okwo kw'obadde nakwo. Omwagalwa, otuukiridde kati. Era nga w'okulaakulana mu bulamu bwo otuukiridde mu ngeri esinga era etakyukangako. Empafu etuukiridde okusobola okubeera nga ekulaakulana n'okufuuka omuwafu, n'omuwafu nagwo gutuukiridde okusobola okubeera nga gufa, mu kufa gusobole okubeera nga guzaala obugimu obunaasobola okuzaala empafu. Mu ngeri eno ensigo zino ez'empafu zisobole okubeera nga zifuna obugimu, n'omwoyo gw'omuti ogwo gusobole okubeera nga guzaala ate emiwafu emijja. Omwagalwa, y'engeri ebintu gye biri. Ekitangaala kye kikwatibwako ky'obulamu, era ekyo ky'ossa mundaayo. Kkiriza gwe kennyini okiteekeko kibe kubanga kya bwereere mundaayo. Leka kiyakaayakane nga tekiriiko bukwakkulizo mu ngeri yonna esoboka. Beera mukakkamu eri gwe kennyini, na waatisa eri gwe kennyini. Kkiriza ebirooto byo
byeyongera okubeera nga bizannya mundayo okuviira ddala mu ndowooza yo. Mu ngeri eno bisobole okubeera nga bikwatagana wamu n'empuliraayo. Mu ngeri eno bijja kuzaala ensi gye weetaaga mu bwakatonda bwo mu buliwo. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjaabo mbw amayembe amazadde era amalungi abamanyikiddwa nga the light angels oba abamalayika mu Luswayiri. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu ggwe akume.